Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Empelekezi zizaasoose okutuuka. Bwatyo Bestman ne Metro nabo ne baddako oluvannyuma abagole mulindwa nabo ne bayingirawo. Kale no munnange baakoonya omuziki oluvannyuma lw'okusala akagwa. Aha, banyumiddwa. Emu, biri, zero! Kulira! Nga batuuse babadde n'okusaba era ng'oluvannyuma lw'okusaba bayimbye ekitiibwa kya Buganda ate n'olw'okuba nti omwami mutoolo era obuwanga bw'ettoolo babussizaamu n'ekitiibwa anti kati Anne yafuuse Amooti Akiiki. Ekitiibwa kya Buganda kyavadda naffe tukikuumenga. Omukama waitu omulungi, omukama enganzi yatono, kalamala omukuba nfuzi, kangiriza omwebinga. Emu, ibiri, isatu. Kakati no embaga eno yabaddeko ku birthday yaabwe era bwe batyo basoose kusala birthday cake. Akagambo konna akolunaku ako kama keeko nayo gyogeraga keya naawe nziga keya nti obadde ofaayo ate omwami bw'atasesa mukyala ng'omanya mugambe akagambo aseke amwaleke mu ekiro kinaetalende mu customer care. Kakati George nja kusaba akayimba ako kana bakaze otuuze baby girl abuteekemu omukisa bubeere bwa mukisa era abakwatireko mu buli kimu. Muganda yalugera nti olugenda enjala teludda
bwe batyo babagobodde kye bayita ekimere. Oli musumba tandekerera anuŋŋanya era mpanirira ewe mpita mu kiwumvu ky'okufa sirina kyentya ndi mumalirivu. ngemanyi wesige mukama mulungi era bwesigidde ddala nenkuba nensalawo nega nti asijja kuwonera lunaku lwa mwana wange bebi ate mugobe mwesige mwebale nnyo mwebalire ddala nkusaba kati oyongereko okulongooseza ddala osobole okukuuma Aneti obulungi ennyo naye asobola okukuuma. Bw'omwagala naye ajja kukwagala, bw'onoomwesiga naye ajja kukwesiga, naye ng'ekisinga kwagala, ekisa, okugumiikiriza n'okusenguka. Ninyo Edward Mulindwa Apuuli musajja wa Kabaka. Nyowe ndi isenkuru abaana abo kandi ndi nyina rumibo. Ningonza kusiima muno abakulu bagenzi baitu abatuzalire nyina abarongo Aneti. Mwebale muno. Abazadde bebagaddewo speeches era ng'oluvannyuma ne wabeerawo okusanyusibwa okw'enjawulo. Basaze keke yabwe ey'embaga ng'akabonero ak'obuwanguzi okutuuka ku kkula ery'obufumbo obutukuvu. 10, 9, 2, 1, 0. Mukutandika walikuzanya buzanyo sonko kati twakula omukwano gwatukane ku ngongo. Yeah, you and me love, we're a star. Synchronize out and you get the this love done straight. Congratulations Anne n'omwami wo. Anne webale nnyo kwagala Charitas ya clinic. Webale nnyo webalire ddala. Mukama bateremu obwangu mu maka gammwe. Nyumba ya mayinja nakomerera misumari. Your love is so original. So original, so original. Your love ya kola, kola sigino. Sigino. Omukwano gonga gutamiza. Amapenzi gonga katawanya. Omukwano gonga gutamiza. Amapenzi gonga katawanya. I wanna feel your body, tattoo your name on my face. You're so tempting. Buli when kurosa confident a smile on my face. Leka tubakuwe bavemu race. Sing up and get a formula. Nensemera kumpya wanoponya binocular. I'm a student ya kubiga ngo somesa prulos or somesa singular. Maybe our love is never to rest. Cause real love is
Kale mukwano embaga ewedde era nga tugamba mu kaseera kati tugenda mu wedding album naye nga tetunagenda mu wedding album mukwano tugamba tukyali ne bannaffe aba Centenary Bank nga bannaffe aba Centenary Bank bagamba nti mukwano oluvannyuma lw'okusabako abakasitoma baffe abangi aba Centenary Bank basabye ne bagamba tuwongezeeyo aba Centenary Bank bongezeeyo okukyusa ATM card yo edde mu Sente Visa card. Kale n'omukwano obeera tonaba kukikola genda ku ttabi lya Centenary Bank eri kuli okumpi oweeyo ATM card yo enkadde bakuwe Sente Visa card. Jukira obulungi obuli mu Sente Visa card nti ne bobeera ogenzeewa mu kitundu kya Uganda sente zo obeera osobola ozifuna n'obeera ofulumya eggwanga era sente zo ng'olina account mu Centenary Bank ng'olina Sente Visa card sente obeera ozifuna. Centenary Bank ye banka y'omuntu wa bulijjo omukwano. Katugende mu wedding album ng'era wedding album gye tugendamu tugenda kubanga tukusaako okwanjulako omukyala Honorable Judith Babirye n'omwami we Honorable Saalongo Musoke Paul Sebulime. Okwanjula kwabwe kwabadde wali eri ku Las Vegas Hotel Ebbunga era nga kwabaddeko abantu bangi nnyo. Judith yanyumye naye tugenda kutuusaako ebitonotono ebyabaddeyo oluvannyuma ate nkola Mukama wulira okusaba kwange nemenga okuswala mu mikono gy'abalabe bange nzijukira taata tukenda mu Bulango mukwano era nga gamba omaze okunywa hill water bannange olina okunywa hill water omukyala yenna olina okubeera n'akantu kakokuluwuzi akakuuma nze kakati nze akankuuma ye hill water yenna okubeera weponyo eya mass destruction anti bw'omunywa onyirira olususu kitegeera obeera fresh akuwonya enkalamata ate obeera musanyufu ne hill water ng'oggyeko ecupa okulabika obulungi amazzi gennyini yagomawoomu hill water purity, nothing less. Akanzalika Apeta Curry Powder, engoye nzija ku City Bridals, eza gown ne changing dresses, Kamu Plaza, Charita Cycling, nkola ke enviri ne makeup, Maria's Bridal, yewagomesa engatto za kato, katugende mu Bulango. Wabula, bwe tukomawo.
Fred Kiddedde n'Omulongo babiri. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices Busega kalina akawoowo ne Hillwater Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hillwater Natural Mineral Water.